sa junior oli rubuto iye nduli nakoze WhatsApp group timu kugeya lema namu za mwali mwantu ukawan biswanka banga mbio siba ku parliament tomo di banga mbuna wononya minister kididi mbuna wononya MP lili pazo gwewe kute kukuri omuyimbi omuleme deko mbo siba mwini box baku buruti kinga lili pazo taulira mwemwe nabe ndoge deko mfuneba kansala banopu try kansalas ba minister mbalike Kenzo nenya motoro magambo mugenda kuterawo bubas na etu jayi meliranze wenfuka so akutabala lugendo lwa nebbi ngate twina wetu fose have bus stop overs na ulide kenzo terawo bubas ku state square tetu jama magenda kubaja kuliza ko tugulera mafuta echo kenzo chitegere boba mututerewo bubas nenya motoro na dalafa bagenda kuwa abantu olugambo lekaba mangulire faba baba soka abageyimu n'abatu alid Lwema namuza mwetuna abalaba omwaka ogujja Lwema kakanamu mpaka next year kwa katidaye mkuwa anulaba chetuliko we are in function after function Lwema tula wansi namuza mwebo lididi mbalabi abawagizi bale manga mundi pira sinze ya gamba awase doctor wa intani atela sinze ya gamba kenzo afune minister simple eno nkwezo ya doctor na minister atabi teke dona abilabi ya kwali jazira Kesaga mujenga mumpala mpa manyuma. Hela kuka junior. Mbade mwaka na njogerechi. Kati. Bwesogera kuhona lebo nyamu. Nyamu toro. Kunyirira janyirira. Mwaka na mantu mwenye ugele kwani. Iye minister. Yari potable. Yari mgovernment. President kwa yagala. Tugerechi tulekechi na mwe. Na mwe bintu mubida ba. Nanuge muzara wanyo. Kunyamu toro uge ya ochi. Ana wenga tuli morogo burugu. Ntikari wama fabo ugele. Nafe ufumbo buga tulema. Ito chokte, hela sister junior, oli rubuto iye nduli. Katifunebi la labi onvuma. Nizo mwini mwengu wakua bantu tulusi na information. Kati nchayira au. Kumukolo nari wabade, warabi ya wafi semele. Hei, fiba abufumbo buga alema. Tuwa nienda kula WhatsApp group. Batimu mpomeru wa rugambo. Obufumbo buga nema, omusajja yankuba, omukazi yankuba. Tuwegati romo, tugeyeru ema. Nakoze WhatsApp group, timu kugeya. Ila kati nafunye introduction ya Lema ndi wanonjidaba. Lema ya mpita kumukorogwe. Ya mpita. Hey mama tunababalunji mumirimo. Babi mukulia. Lema ya ndagata netab. Did she call me at a function? Kati tuleke. Nyende na haba mpisi. Icho mchiige. Kati juli ya singa Lema ya mpita. Agenze. Biko zeza kwa zeza. Nzebi alibi ya antama. Truth be told. Lema namu za mwari mwantu ukawani. Ate bisera Lema bibaku wa sizamu. Ubabi wa Lema bisera biwa wa sizamu amuza. Nze mkazi wange yari ankubi yengangu bie mbufumbu. Can you think I was happy? In that same week when my wife beat me up. Lema gwe mbaku wa sisa. Walito inza kuliendako. Couldn't you wait? Nshoke maloku morning. Nawe ukole. How do you make an introduction Lema? Nganze banku bie mbufumbu. Think I was happy? Mkazi wange tasa. Te yanku ba wanonga mulaba. Na kasukire bintu ebweru. Leo ni noba. Kati siri wange. Ese chuka. Lero ofumbiru enche ofumba. Simple. Lero ofumbiru enche ofumba. Bamada. Temuka ayananga. Baka sukire bintu ebweru enche obalandirodi. I'm a living example of a successful rebound marriage. Tokubanga marriage reboundi. Chetegeza nti todanga mbufumbo buganyi. Lero ofumba encho ofumbirwa. Simple. Era wano doni zera bwe yangoba. Nemodoko. Juni ya bamo gobi. Era juni ya gobi. Iye bangoba. Wendi. Ofumba wena kuzinono ngabu ya kwekaza. Mukwano inokala. Ama kano ugafuruma ngabu ya wajja. No dewo no otula. No lindata na opportunity. Bamada basi egu ya bantu. Umutuwa kuisanga kasasiri oli yao. Mbu, love. You know love enuma. Kabula ngane love, idiot. Ani akwaga lagwe. Atu basi inga mwerimbi simu love just because you have nowhere to go. To ina ula gen kubeja kukubila ku street. Nesi inga wagenda. Kakati za siri mwabo. Nzai kisi yuku Dubai ingarumu. Nila unga nanti sister junior. Ekubo lido nganga sentio. Nzai kisi yuku Dubai. Sita ina budde wesiba kubantu. Kwe kugeja kuno kwendiko.
abantu kama manyirira mbufumbo omoleze empale z'omunda otwala abaana ku ssomero osaaneeka emmere osiimula ennyumba bannange and people not considerate bawo aba yayozeza ebintu gwe lwaki toyanula engoye n'abo abakazi bamanyira ayagala ssebo n'engoye ozaanule otulaawo ogolole nga ye alinga Queen of Caribbean sikyabisobola Moza Juni yalemedde ku lujja iye obufumbo bwatabuse abantu bakubira ddala abakazi bakuba abasajja mbufumbo men are dying silently nze namukwano gwange wamanyi mu gavumenti ewaddayo kiro nga mukazi we yeebasa ajja mukuba guva nga wotuuka ewuwo nga bakuunyako ngambwa ovawa eno pafumu ajijewa kanaka banange nze I can't nabivamu omuntu omukulu okumbuza wajenva ng'omwana omuto ne bakuunyakunyako ng'embwa sibisobola omanyi obeere wakanga olina alimukomera emineme negikugwako n'omyuka amaaso omukazi ate abakazi ennaku zino bamanyira kigenda nekifuna bank account yo nekimanja naddirwe bakusasula omusaala guba gwakatonyako pa nga kikuba essimu sebo tunaalya kanyama aha kiri mu bufumba so nze Rema ne Kenzo the moment they separated saateekayo kyange muno obeerawo nga weesiimisa abantu olaba abantu mu public baseka naye kiri munda who knew nti Kenzo ne Rema bali separated nga bayimba bonna ku stage nga bamulaba a successful marriage naye mukwano ebyafu butukaawo ebiwards Rema n'akitwala ku leve endala omponyeza busemu yeekozo tulooza n'omusajja gwaleese dokita oba yamulonda wa Hamuza naye baba Rema nno naawe weekaza kati Hamuza wamukukunulawo amangu ago it means you are cheating in that marriage naye wali wayenda dda mumutumye ebinnya vinecologist bane Hamuza baamuwa ebifo nga musanvu vinecologist psychologist inecologist amamacologist onecologist which is which nga buli omwaka munyumira ayongera ecologist natugamba nti ono dokita yavudde ku maazi abalala azaalisa balema abalala azaalisa balumu abalala azaalisa bakazi abalala azaalisa basajja nifuka bano dokita yavudde baawaana Hamuza ngonzo ga yavudde nze naye manyi yava mu America mbu dokita wamitima kale oba sajonist ogenda okwetegeza omwana intern ate bakazi mwe mulekerawo okulya ba student kuba by that time Hamuza ali tannamala you remember he was a student naye Rema era ne yeekaza nze bali omukazi yeekaza yakala amaaso my husband husband kyono mbu azaalisa talina ddwaliro tukebedde amalwaliro gonna talimu dino dokita Hamuza dino dokita Hamuza balina dokita Shiraf ffe nga abanoonyeze netukaa bannaeno wedding naye ne tuguma bino twali twabisirikira nga bituluma wamakale nga bwetugamba nti bitulumidde ebbanga Rema atuvumye waponya busemu yeekozo Kenzo musajja watu akaabye do you know what Kenzo went through mwabali yabanja samira why do you discuss people's reactions not their actions onzo chawo omuntu bwotyo n'ogena n'oyanjula mangu bwoti kati kyekiseera naffe engeri gye twafunye Honorable Nyamutoro tujaganye ivas tujaganye it was too much mutuleke tujaganye to celebrate the minister ewamu inayo relative yafumbirwa ku minister gwali wanombo ebyo bya bulijjo mu family yamwe mulimu yafumbirwa ku minister takali mukwano ba minister si ba bulijjo si bayimbi mbubona ava kwagana gango dda ku kididi bona ava ku kididi ogende ku lili pazo bova ku lili pazo musicians are many ministers are few kali Kenzo nkukongola chuletinga for putting value on yourself for understanding who you are that's the biggest point otuweseze ekitiibwa ffe nga abaalemera ku nzija nti you can lose a marriage and you get a better person kale ba madam nobe naye bikulemerera sinze kati abayimbi muli eyo junior naffe twagala ba minister biswanka bangambye osiba ku parliament tomodi banga mbu nawe ononya minister kididi mbu nawe ononya mp liri pazo gwe weekutte ku bukoli omuyimbi omulemeddeko mbosiba mu inbox bakubulutiki nga liri pazo towulira mwemwe nabe njogeddeko mufune bakansala ba nopu try counselors
ba minister mbalike biswanka kididi tomudi lili pazo kabata mtu ainge ba kansalaz nupu inaba kansalaba tainaba saji gundi anyono sauda madada try sauda madada wali ali yao ila bobo ini tuwe listi yara kansalaba tainaba saji tuba wabo benjo gedeko nifaki tusokile kabata kwa kabata wali wakala kulia jojo teira nechigana.